Kakati awatali kulinda nze ntandikiddewo. Mujebale mwenna sijja kulinda. Plus storage gwasoose kale. Aba opposition bakkiriza okukola ne Museveni. Kiteno message egenda eri abo abalonda nga mulonda temufudde ku mulondaani wabula mu mugenze na mbuyaga nti mulonde aba opposition munyize Museveni. Nga mwerabidde nti Museveni talina kyafiirwa. Erinnya yalikola dda, ssente azirina ne gwafiirwa. Nti owa opposition gwe yalonda omuntu nti olonda kisumuluzo, olonda ambulera, tuyagala kumanya busobozi nti onyiza Museveni. Museveni afunamu n'oyo gwe yalonda naye afunamu. Gwe osigadde oli luddawa, sawa yakugabana. Gwe oli luddawa. Awo wenjagala twogereremu awo. Nti tewatwala kulowooza nti niwo muntu ono ankyayisa Museveni. Ye agenda kikola ata kubanga okulonda we kwaggwa baagamba ekigambo kimu nti tetugenda kukola mu gavumenti ya Museveni. Nishamimu malende mwamuwulira nti nze sinza kulayira mu gavumenti ya Museveni, nja kulayira mu gavumenti ya Kyagulanyi. Wiki wazo okay. Naye tiyalayidde. Ekyo kitegeeza nti baabaliddemu olukwe. Ekyo kitegeeza nti nno balina ebigendererwa bya ebirala. Ebigendererwa bya ebirala babazanyira ku bwongo. Those are techniques and tactics in politics. Bwemubeera mu mupiira kino kyakulabirako. Bwemubeera mu mupiira omuzanyi n'akulinnya nga agenderedde naye ng'ayagala akunyiize. Akulinnya agenderedde nga lefali talabye n'akunyiiza. Gwe n'owulira obusungu n'omusindika n'agwa eri lefali ono gw'asindise n'agwa neyekyankyalijja ati. Lefali kyakola akuwa red card. Gwe tanoonyereza biki ebibaddewo gwe bw'awa red card. Kitegeeza ati nno gwe ofiiriddwa. Gwe asindise gw'afiiriddwa. Niyo ono gwe basindise yasigala mwali mu kisaawe ng'era azannya. Kati wakuumye busungu oli yakozesezza obukodyo obukugyako waya gwe n'ofuna red card ye politics. Nti abamemba ba paliamenti bwe baategeera nti n'entegeera yammwe ntono mu Kampala mwagala nnyo opposition ti musimi mwakyawa gavumenti mwakyawa Museveni baakozesa olukujjukujju ne bakozesa chance eyo ebayiseewo. Era ne bagezaako nnyo ku blackmailinga Museveni n'ebikolwa bye bino byonna kubanga mmwe bye mwagala okuwulira. Nammwe ne mugamba tujja kulonda oyo naye nga gw'olonda niye alina ebigendererwa bye, hidden motives munda, aba n'ebigendererwa bye. Naye mu mupiira mulimu tactics and techniques. Those are skills in football. Coach waba kusindika mupiira ng'asindika abazanyi abeerako nekyakugamba n'akugamba nti nno nti bw'oba ogenda mu kisaawe kola bw'oti. Omupiira yeguba nga fiti guyina tambula bw'oti. Weguba mu 11 da 7 ekikati eyo gye bayita tactics. Nini webaawo ne techniques gwezoolina okukozesa ng'olina omupiira nga coach si yazikuwadde. Era coach akolaki? Coach ebintu ebyo omuzanyi alina ekintu kyakola nga coach teyakimugambe nene kiyisaawo ttiimu. Nga coach teyakimugambe wallahi nene kiyisaawo ttiimu. N'omu coach nayebuuza nti ono akikoza atya? Sorry for interruption. Let me use another area, okay? Kungunyonyole nga tutambula kubanga ono bagenda kujjako light. Coach yeewunya n'agamba ono omusajja kantu akakoza atya? Yeeyo techniques zoba appliance mu kisaawe naye nga coach teyazigambye. Kati bano bana ab'ebyobufuzi ke kakodyo ke bakozesa nti banoonya ne bagamba bano baki bye baagala okuwulira nti bye bino ne bakozesa obukodyo kati siwanyana njala kwekyokulabirako ekyasiwanyana ala nisiwanyana ala nisiwanyana yakozesa posti gye yaliko ey'okuba nti nno akola ku ttivi mu byamizannyo nemuyisaawo genda kubwa kansala n'ava ku bwa kansala n'ayingira obwa memba wa paliamenti era yeebuuza nkoze ntya
okuyingira mu parliament n'ategeera mu kiki mwagala okuwulira. Bwe yategeera mu kiki mwagala okuwulira n'akikozesa, era yakola akakodyo kamu nti baakwata Lukwago nga Lukwago bamusibye. Kati nga n'agenda mu kooti ne bafunayo ebiwandiiko ebikkiriza Lukwago afune bayiro. Wagenda mu kooti okufuna ebiwandiiko ebyo, Lukwago Ssewanyana n'abuuka emmeeza, n'abuuka n'alinnya ku mmeeza waggulu n'akka n'olupapula n'aluwa kooti, n'aluwa mu paliamenti, n'agamba nti ono akkirizibwa okuweebwa bayiro. Kati yamanya nti ekintu kyengenda okukola kino kijja bagenda kunkwata bansibe ngende mu kkomera, niyo ekigenda kumpwaza mu paliamenti. Niba naba bankuba ekibooko sijja kufaayo, kubanga kibooko tezijja kunzita. Niga nze nfunye ekyenkola ki kyenjagala. Yakola ekyo kyemwagala okuwulira ninga si kyekituufu. Yabazanyira ku bwongo, yakozesa techniques and tactics. Kyekimu ne Ssegirinya yaddira TV ez'okubuto nga baziweze nti baleeta za bajjawo analogo, baleeta digito. Ninga kyekirungi nga naye akimanyi bulungi nti TV eza digito zinnungi. Nina abakwatamu mu bwongo bw'alwanirira muntu wa wansi kubanga akimanyi nti mulina ssente, mbu tebalina ssente abantu baffe, mujjawo muta TV zibasobola, mubaleetera zino eza digito, kati zino bagenda ziteekawa mukati mujje tugende tuzikuŋŋaanye tugende ku paliamenti anoonya amawulire. Kubanga bemwagala okuwulira, bimwagala okuwulira, era nga bamanya nti omuyaga guli kumwani ndi guli ku Besigye bwe baagala ne Lukwago bwe basinga obuganzi. Nga buli Lukwago abagenda okuyimirira mu mawulire babeera mabega ewa Lukwago, kamera zibalabe, mubafaayo nnyo, balwanirira nnyo abantu. Mwe baba bo obwongo bo bafuna amadaala agabatuusa mu paliamenti ninga mwe muganya ozuukuka kuva emabega. Mimba wa paliamenti, oluyingira paliamenti yaba akifunyeemu, essaawa zino balayidde babeeganye, baagamba tebajja kufuga mu gavumenti yaani ya Museveni. Kati balayidde, balayidde, ekitegeeza nti nno balidde ebirimi, balidde ebirimi, tebakoze ne baasuubiza. Okitegedde gw'osigadde ludda wa, gw'osigadde wa? Njagala oyige munnayuganda okuva olwaleero nti abasajja abo bakukozesa bukozesa bo bafune bikola ki bye baagala. Essaawa zino balayidde, Shamimu Malende yalayidde, batungisizza amasuuti ag'ebbeeyi, bajja n'abaana baabwe, bajja ne bakazi baabwe, bali mu kweyagala. Njagala munnayuganda kino ky'oba oyiga mu kintu kino nti tolonda muntu olw'okuba awagira muvumenti, tyolowoogera awagira people power, simanyi mbuyaga bikoze bitya, wagira oyo gw'onaasobola okufunako. Njagala oyo akoze, njagala ombuulire Ssewanyana bwe kyaba mulonda akoledde ki constituency ye. Kyokka nga yava mu bwakansala amanyi protocol zonna zonna procedures ezikozesebwa omuntu okuba nga constituency ye efunamu. Naye tiyakalakasizzaako nti nno baba waliwo omuwala wabula ye akola kimu kyagenda kuwuganira mu paliamenti n'abagiraagiramu ati ne mumulole ne mumuzzaayo. Naye nga tolina kyabakoledde, kiki kyabakoledde? Yakola kimu kyakubuuka mmeeza ne kiggwa ne mugamba ye opposition mutuufu naye nga yababba bwongo. Njagala obumemba paliamenti omulonde ng'olina ekintu ky'ogamba nti nno aleesa ambyulensi ku kyalo, nti aleesa amazzi ku kyalo, ebyetaago byammwe mumufunemu ekyo. Ogambe nti nno aweeredde buli maka gaggyemu omwana omu abantu abatalina busobozi, mwalekawo abantu bamuyingo ne mubasuula nti mulonda bambuyaga. Abatalina busobozi obwo, abatalina kye babakoledde ne mubaza mu paliamenti n'amboozi abakoledde ki? Baba bwongo ky'ova olaba baalaba nti nno ku ssaawa zino Besigye takyalina maanyi embuyaga eziwa Bobi Wine, ne badduka emisinde paka Magere, badduse emisinde paka Magere, baatuula obufo, baakola miitingi zaabwe bannambooze, ne bagamba wa tugenda kuluuzinga ebifo byaffe, omugaati gutuva mu ngalo, tukoze tutya? Tutugondera akavubuka. Naye nga Nambooze si ye muntu yandiyagadde okugondera Bobi Wine, n'asalawo avunnami bagondere Bobi Wine nga balina kye baagala. Sinemu nabo bakimanyi bulungi litajja kuyitamu era talina busobozi bufuga. Naye baamanya nti abantu kye baagala, abantu ku lunoono gwe baagadde, ne bakola zimmiitingi ne bagamba ensonyi tuzisse ku bbali tugende twegatte ku muvubuka, tugonde ffe tulidde mu by'obufuzi yaakajja, naye tugonde tufune sitisi zaffe tuleme kuziruziiga. Kye baakola tebajja wa Bobi Wine nti bamanyi nti yalina obusobozi, era omuntu eyagala okugondera Bobi Wine tiyayitamu nga gundi sikyera Nyanzi. Iyagano mugungu ndira na waganya lando za mamla ya mtuka.
ye teyasoma bukodyo propaganda wamwe waba position nti kyebagala mu Kampala zingene sera nyanzi yasoma embeera nti aba position bino bye baagala singene yali mu parliament agenda kulya sente abantu abo bafuna bilioni eziwere ssatu bilioni ssatu okulonda nga kuwedde buli kimunga mu myaka etaano gye bakola naye omuntu atasobola kujjako miliyoni ziwera bibiri kuzza mu bantu nti kangabe basalizi oba kangabe ebitabo ngaabana bagenda tandika okusoma bimuyina okukonsideringa okuva leero nti omuntu agenze afunye sente yagenze kulya nze kikye mufunyeemu sigamba muno oyo ayogera nnyo musimanya ayogera nnyo oyo ajja kusobola okukola ki okwogera mu paliamenti mbakange Museveni anye gamenti no Museveni okwogera nnyo ku kyamutiisa mugwokwogere nnyo omuntu eyagenda mu nsiko n'alwanirira ensiko neyerekereza abakazi abalungi nadda mu bw'omu nsiko nga bebebakako neyerekereza okwebaka obulungi ne bebeeka mu busiisira neyerekereza okulya emmere ezirimu enva ensiike ne balyanga mbuzi njoke mu nsiko ne muwogo myoke gwogambe muno ogenda kudda ku ssimu omugjeko ne bubwini neyakimanyi kifula papa memba ya palamenti bonna babazanyira ku bwongo bannambweze bonna bakimanyi nti Museveni tasobola kuvaako nebo kyebaagala kiri kimu mwe kubafuula muno bo bakyayagala nnyo baagala nnyo opposition ne boogerera ebibi ku Museveni basobola okudda mu paliamenti bali esente ngekikwemye okumanya tasobola kudda ku ssimu bulozi nti ssimu yegenda okugyako gavumenti omuntu yagenda mu nsiko n'alwana emyaka etaano ngali mu kubonaabona eyasiba lulo n'agamba kati ŋŋenze kubanga mulimu okufuba kufa kanfe yeerekereza ebyokwebaka ku bakazi ebinyuma nga ki neyerekereza okulya obulungi neyerekereza okwebaka obulungi neyerekereza obujjanjabi obulungi ng'akimanyi bulungi nti wamukwata afa kati gwolowooze nti nogenda kumukwata akalulu simimufuna endagamuntu mumugjeko ng'ate yeyazireeta buli kintu kirimu pulaani tolowooza nti nagenda kusobola kumala gavaako kati gwe noonya oyo gw'oteeka mu paliamenti ng'ojja mumufunamu naawe obeereko nekyofuna ofune nawe omugaati sikulonda mukufa singa bamuyingo mubasudde basenenda basobola ba okuyambi abagabiranga abakazi ebyalaani mubasudde mutaddeyo bakiyaga bakiyaga basegirinya segirinya naye kale kubanga asobola okuyamba abantu naye mulimu abantu bemututteyo bannambozi bagenda kukolayo ki ye Museveni waba afuze nnyo nambozi eyinga afuze nnyo lwaki bo tebawumulako abakadide mu paliamenti bannayuganda mufumintirize mberemu olw'okulowooza kati bagenze kulya ssente basuusiza amasuuti amalungi bali mu kujaganya ne Bobi Wine bwe yabagamba muno temulayira naye tasobola kubaziyiza essaawa zino nti temulayira teri asobola kubaziyiza essaawa zino nti tolayira taliyo bobu kati balowooza kimu ssente akawunti bafuusi dda bagagga naye gwe yabalonda osigaddewa njagala obeeremu n'ekyokuyiga kino gwe alowooza nti no simanyi onyiiza Museveni Museveni we yasalawo okugenda mu nsiko yagenda n'abantu mu nsiko nga banfanfebe era ng'abasuubiza ebintu bingi nti ŋŋenda nze nkulembera essaawa zino nye mwenna mujja kuvugamu siteringi njagivaako naawe ogimu namwe mujja mufugemu bakinyefunza batumukunde babeesije ono ni bannadduli bangi bannamagye bamugisha muntu bagenda okulaba omusajja gi aziteekamu waziggyamu tuba tumanyi agenda kuyimirira mulala dok Sterling bwateekamu namba ssatu nebagamba kwe kumweyawulako ne bagamba nti tumweyawuddeko ne batandika omulwanyisa bebo bemenye bonna bamwesha muntu batumukunde bakinyefunza bannadduli bonna bamweyawulako ne bagamba kati tugenda kutandika kumulwanyisa naye njagala weebuuzeemu kino nadde totegeera bulungi kino kyokitegeere lwaki aba bagamba nti tebakyakolagana na Museveni babeesige lwaki tebaddayo mu nsiko olowooza lwaki nabo badda mu byabululu teriyo gwe wali owulidde nti naagamba ti no Museveni wava ku mugendo gwe twali twogererako ebigendererwa byaffe ebyokulwana abivaako nange ŋŋenze mu nsiko kulwanyisa olowooza lwaki bonna bali mu kibuga tebavaamu ensiko si nyangu ensiko si nyangu kinyefunza tayogera nga kundi agenda kudda mu nsiko ayagala kiggwere wano akaddi yalina myaka nsanvu addeyo mu nsiko ng'akimanyi nti bayita mu bugulu okuwamba ebyaluli byali byadda kati teriyo muntu agamba nti agenda kudda mu nsiko njagala otegeremu kino mwekyo nti Museveni yakola disisioni y'amaanyi nnyo okgenda mu nsiko kati tolowooza nti ojja mujjako n'akapapulopapula musimye akapapula musiirayine musimye mutadde mu bokisi ng'obupapula mbusimye kati oli afunye ebingi musimye Museveni aveeko akwate loole emu egende nakasero endala egende entebe mbatikke ebintu mbaddeyo lwakitula atuule mwe muyingire state house eyaniya nnyoko
kati hawa wenja kala otegerere ntipa kose sabo kose sa kumanga na huwa tiba chima inti tasola vako tipu puwena chima yesi ndo wachima inti tasola vako ya kupawa esije echikono na amu plaka meiringa na teka wapa fukuka ni pamurumba wafukuka ni pagenda ku CBS ni pamurumba nda besi jenga hava mu studio za CBS ni pamugama kwefere tuwa gala fetucha kwa gala olimbega tuwa gala bobi kwenye obona bonda mkudiba ya buzanyi ya buzanyi kashira na awini inga masezi nizira gazili kuiye ni inga ni achi maintino tajina chifia cha agenda kurachi kuchusa kaina chuka chuka jagenda bawa ninga abagama tiza mumpei nina kutu samu nsensu vize ndiyo bosi kwenze mweso gulira simi gwe waga akola simi zini gwe akola kubia loya gweja kudia mwebi mpe report gwe waso nila sindi ya bublamu gweja kumpa report uyo bosi kwenze mweo gulira ninge mkubendu ninge mwira bide jumutu abagama tiyabu mweo gulira ni ya zebu zita ina chari nga yakala kuwininga mu yabali yabanga yababanga yaliwo ne babasanyira ku bwongo bwongo bwenjagala mukule omanye nti nno omuntu akuzanyira buzanyi ku bwongo kumukukozesa ne teri kyagenda kutwala ku bosiko taina kyagenda kutwala bosiko kati saa zina yabagamba nga nti nno nno buli kimu mukindekere mukinkwase mu mubiveeko esaa zino yawandiisa oluyimba olugamba nti muyina akatemu kubwa hini, kuplinsu wa mwina haba matuanya ina katengu. Ndi mwina katengu, bana Uganda mwina katengu. Chokanga ya wakamba mubingu wase, mubingu kere, zinja mweso gulira. Atasewa zinja gandhi, ndi atimu mwina katengu. Mudimu kumagezi, tusubula kupa musiramu, mwabadovu mediru haba katulichi. Nungamba temufumbiza haba naba mwaba katulichi baliba ambizi. Bakafiri esawa zino mwalawo Aisha na agenda na aleta Joseph nga Joseph mugagga bitya na Joseph ayina zikalina ine mboloka ziri enzibu kati haji na agamba nafuna mutima kumugamba nafuna okeme wa sitani na ingira intu imi mu mutima gwe na muyingira mu mutima ukiri kulaba nga emikolo kibadde una agamba kiba kibi nga badde avumirira ngabadde avumirira kiri esaa zino yafumbiza omukolo guli ogwe kuliko amataali tekuliko na mataali kuliko endongo evuga nga kyabasiraamu tebakkiririza mu ndongo nga asazeba agambye nti omukisa gujja lumu Aisha agende ne Joseph naye nga yabadde abivumirira kati be bamamba ba paliamenti abayingidde mu ki mu gavumenti y'omukatuliki omuli w'embizi ku 7 kati nabo bagenze mu gavumenti eyabali b'embizi ninga bagivumiriranga tetujja kulayira nga tulayira biki tetujja kukola mu gavumenti etali mukyagulanyi esaawa zino be bagenda kulya ssente zaabwe bafuna biliyoni eziwera 3 babasomeseza abaana baabwe balina insurance ezijjanjaba abaana bafuna miliyoni 3 za motoka ne bwebwene nyenyini abafunako ssente buli mwezi bamemba ba paliamenti bonna abasolooza buli mwezi ezigenda mu kibiina abalina tiketi kati gw'osigadde ludda wa baakuzanyidde ku bwongo baakuzanyira ku bwongo bino byenjagala mugire buddala ebyama eby'obusiru ebyo oyige nti Museveni yajja tagenda kufaawo mumuleke tufuusige gavumenti ne tukole bye twagala tukirabe nti bantu wali mazima ekalakaasi tabe tuno oluguudo si lukole ekalakaasi teekako kamera bekinyi ekiri mu luguudo bwekikwatako bajja kudduka emisinde bakirongoose nebyo byemulowooza ati nno kati yalayira bapulezidenti batandisedde omuyozayoza owa amerika amuweereza obubaka bagenda kukolagana nabo enkyawo yagenda kusayininga pipe deal mu tanzania bonna bakosigalingalye nga ye pulezidenti mamugamba pulezidenti waffe ekyagulanyi balumbuye ne badde eri yepengepenge abivaako dadadde mubyakwewumulira yadadde mubyakwewumulira yeyewumulira nibye abalalumbuye yaleero yonaye n'abalimba kubanga amanyiri mwagala okuwulira mwamutuuma na kitica nazimba propaganda we n'akuŋŋaanya abantu ne mukuŋŋaana ng'abasiru ne muwulireza nammwe ne mutatufumintiriza nkiddala byatugamba bye bituufu mukyatugamba kiki yayogere kyatukkirira okiba nga kyatukkirira omuntu ye talina kufa nti gwonoogamba nti no Museveni yatudde ne Janet Museveni meeting yabaddemu abantu basatu Museveni Janet Muhoozi
gwinote gera beba atesezza gwinota lutabera okulowoza nti ndalo muntu no yagira bitufu mubatudde ne batesa we bati ekiwandiko ne bakiteka ko mukono embere gena kubera kwati mu Uganda gwinawe no kirize ebyo ni Museveni yatudde ne geneti ne Muhoozi ne bagera ku kino nawe no kiriza kwika mafukira ddala abantu basiru mwabakiriza buli kimu fumintiriza bera ono okufumintiriza ogambye ddala bintu bya ngamba nga bitanakwa ebijangawa lumbu ye yasasulwa dda state kukula propaganda kukyayisa buganda kukwawukanyamu buganda yensonga lwaki emabega eri mwawulira nga lumbu yengaagamba seekirinnya mbega ono yamweganya no Bobi Yanga oyo akolera state basaidi akolagana nabo Bobi Wine yamweganya wandise kiwandika ekigamba ababaddanga bagamba nti Bobi Yanga nga bamunafuya yabeeganye Bobi Wine yabeeganye ninga akakaseera ako yakoleranga state nga yibamugamba tindo kukolere kimu kyakwawula naayawula mupipapa wange mamugera ne muloza ti muntu omwe wemulitegeera politics wa Uganda obukodyo obuzanyi bwa mu politics wa Uganda mulizukuka oyo asobola okubeerawo nga yakozesebwa gavumenti ninga ayogera bimuloza ti no bituufu ninga birina ti kyebibakosa gwolowooza lumbu ye wavaayo nagamba nti no buganda naajulonga kabaka navuma katikkiro mweyongera buwagizi mu buganda oba kyebanafuya bunafuya eri abantu bagamba abantu abuvunaniza bagamba abo si batuufu kuwagira kubanga bovumidde katikkiro novuma Ssaabasumba noyisa kabaka mu maaso kabaka sinyale yagenda kufa era oba osigala mbala abavubuka abatafumintiriza niyo omuntu ow'obuvunaanyizibwa yenna ate ng'eggwanga lirina kuyitamu kufugibwa omuntu okuyitamu fuga ng'ayise mu bantu bavunaanyizibwa si mmwe abavubuka alina kubanga ayisemu nga mufe ab'obuvunaanyizibwa ndi gundi abakenya midiya agamba ki kweyo ensonga si gwe avaeri ku bodaboda zo nti nno wagira simeyo nkyukakyuka tolina na nsonga mbolwokuba muvubuka munnaffe ng'agenda kufuga wa kyekiseera otegeere nti n'olina kulonda oyo anaakuyamba olina kubanga ofunamu si kumala galonda fa musimenye mbu yageze awali ambuleera wentiikinga simenye awali kisumuluzo nesagala nakumanya kati abantu abandi bayambe mwabasuula ebbali bano ba oledi bamaze okulayira bakkiriza okugenda mu gavumenti y'omuli w'embizzi bakkiriza okulya embizzi bafumiriza omusiraamu afumirwa atali musiraamu okitegedde ekyo sijja kulawona bagambye nyali dakiika mmeka asatu gokka fumintiriza beera mu nekyo okuyiga mu byobufuzi bya Uganda tugenda mu wawa busimi mbuyaga embuyaga zembuyaga byebiki ye kati ahati kati principal weyeerayiza agenda kufuuka president principal weyeerayiza agenda kufuuka president kati nimuweyeerayiza nebisiki yabikola byonna nalonda gavumenti erimu balokwago erimu bannambooze era bannambooze kasaba ategeera nti ndikati besi kitakyalina maani emisinde siteera nyanzi kyatabala emisinde paka Magere ne bavunanira omuvubuka nebakkiriza nti katuvunanira omuvubuka nadda atuse amakya muto mu byobufuzi tumusinga emyaka tumusinga experiensi naye tulina kyetwagala kati bwetemwabitegeera nti babazanyira ku bwongo ninga jjukira baalina abaana be baasangayo abaana abalwaniridde people power paka okuva weyatandika bano bajja luvannyuma abaana abo nga beekwata dde ebifo ebyo nti nze nja kwesimbawo emakindi ewakalamisiwan nti nze nja kwesimbawo emukono nzijewaani nambooze kati abali bwe bajja nabo ne Bobi Wine nyaweguye abassaamu ekitiibwa nti bantu baludde mu politics nabo be baawa kaadi bali kumpi kwefuula era emyaka gino ebiri emyaka ebiri bwe kiti ojja kumanya kala yaabwe entuufu nti baali banoonya kaadi baalinnya madaala kutuuka waggulu eddala ne bali kubba nkola ya nabatanzi ku Lwasa kasatuka waggulu ku muti eddala naalisuula tayagala kumanya yes kati awo tuyige naye nga mugamba mutya mugamba mutya nti kati nze byange byoliwedde nzijja ne nkikuba eddakiika zange anaku asatu nze mba nkimaze olwo mba sikiddamu olwo kati ebyamakulu biwedde olwo mbambi maze olwo mbampese Fatima Sale Yahya kiti ye kasale ndi majority temwakalabya nti kakire basoma
bulo bona muna Emily Smith yabukola ko yabukola ko muna tusatu bulaba kati bo mukono bulaba nzo kama siru alangana ko ogulaba mukono yi bulo bona Emily Smith yabukola ko e bulona bulo akwan bulola ibana ngirinya ngaka ntekera ko lyakato na amanya nga mazibu toli muna Uganda webale kusima boy wange webale kusima Bobo waini ya wangu muna angewe na sili ya mionziki era asobola okuwangula n'atafuga ebintu bibiri Museveni oyino kumuwangula atende okumujja mu ntebe ebintu ebi bw'omala okumuwangula ate oyina okutwala obuvunaanyizibwa obw'okumujja mu ntebe omuntu yayita mu mundu okujja bino ebintu tubyogera nze mbyogera kati nga nkola analysis nga analysis siyogera nga ayina pate gyempagira wabula nyina ebintu byenkola nga njagala obeeremu n'ekyokuyiga ogimu ekyokuyiga naawe otegeere oleme kumala kugavuma buvumi ogambe nti ndi ovuma buvumi wabula ofumiririzimu ogambe nti byayogedde ayoge naye kimulimu ekyamakulu nti omuntu yayita mu mundu nga yalonda kyemanyi w'ebyokulonda yalonda ssaabalamuzi yalonda omukulembeze wa poliisi yalonda sipiika abeera mu palamenti wuwe yalonda owamakomera n'amukubira essimu nagamba we tomuta buli omu yamulonda nga yalina n'ennamba ze nnene mu palamenti gwogambe nti ndiogenda kujja omujjakani anaakulangirira nababuuza nga mumulonda bwe bwenya naye anaabalangirira kati kino nkyogera nga analyst omulonda bwe bwenya naye anaamulangirira oli bwe bayita mu mundu okujja mu bukulembeze tulowooza ti naajja kuvaako na bupapula tekirowooza nako kino sikyogera nga alina kyempagira wabula nkubuusa nange nnabuuka nange nali musirungamu naliwo opposition nawagira besigye namulonda emirundi eyi esatu toliddamu kundaba opposition mpaka obulamu bwange nga nonayo bwegweri nawajja mu bukulembeze n'asigala nga yalonda kyamanyi w'ebyokulonda yalonda ow'ebyamagi yalonda owa poliisi muwagirirawo kubanga nkimanyi nti nno ajja kubeera kola ki tali ajja kulangirira mulala bajja kulangirira ye kubanga abayite ne boogeramukko ekiro nti waye kola bw'oti kale bwe kye kyabalemu okutegeera nange nanakolanga mmwe nange nali munaku ng'okulonda kutuuka nanyamba kulona olayo agenda ngenda okulaba zeeko nempulira ennaku ebyo nabifaako nateeka obwongo bwa neeteeka kati kibi namanya ekituufu nti tasobola kuvaako nga tuyise mu mundu ate mundu tekyasobola kubeerawo olw'ensonga ne be yalwana nabo tebakyasobola kudda mu nsiko bakaddi kati mwemwina lulo ayina experience azimbye ejje eriri muli Somalia eriri muli ne Congo ab'e Burundi bwe bajja yabayamba yayamba ab'e Sudani ate mwab'emizingoonyi abalemwe buli wamu agenda n'abayamba n'azza gavumenti ze baba bajjeko n'azizza mu buyinza wuyo yagambye mukulayira yagambye abamerika bepankapanka nnyo bave mu byennyonyi badde wansi mukono ku mukono owulire ejje alyesiga n'ajavuna Gaddafi nti yadduka mu Tripoli ng'omu mutiitizi nnyo ng'alinga mukazi oyo gwomwagala okujjako n'obupapula kati olina kitegeera nti omusajja tasobola kuvaako n'omugondera obwamanyi mugondere nze namugondera tokyayinza kunzizamu ebyo byabanafu kunakuwala musome opposition muba n'amaanyi nnyo wano nga mu kampeyini muba n'amaanyi nga maanyi nnyo naye ku ssaawa mukaaga okulonda ekubeera ku ssaawa mukaaga ez'ekiro mwenna ne mwotoka mwenna mukakkana ne mutandika okudda mu levo zammwe ebyo nabivaamu dda kategeddaako joy kites baganda omusajja abagamba bulijjo nti we are national resistance movement resistance tolowooza nti ndo yaleeta buloso kyetuuma resistance asomye ebyobufuzi byo nebyo naabitegeera bulungi nnyo pesa musinga byabufuzi kubanga yamanya gavumenti zira ezaaliko obunafu bwazo yazimanya n'ajja ng'ategedde obunafu bw'abali n'akola kye bayita entrism genda ku google kinoonyereza yasoma political science entrism kati mmwe balungo mungoyabo nemunamamulowooza abammwe bonna babe kwe kupulantinga banna babufuzi abali mu pate emu yastrategi y'okupulantinga banna babufuzi abali mu pate ngeya movement n'ateekako mu pate ziri eza opposition okusobola okupromotinga ideas eza pate ye gwino ogamba nti lubongo yamuvudde munga muvaamu ate gwe yaweerera okuva mu buto obeere wuna okufumitiza n'okulowooza bannaage Fatima Sa
Kananda Moses, how are you, my share? We are sharing a video now. We are sharing the peace, Muzulizi. Kwagala nyo, how are you? Ntumiddeko bakyalira nge mwenna. Kasumba Ismaili, kwagala nyo. Emily Smith, I love you so much. Lin love.